Okay, mukurikeyo umukomula mwoko nga bwe nakusubiza nti ngenda kuba nkuleetera kitunzi wa KPG. Kitunzi wa KPG agenda kuba kunyonyola KPG kyeki. Manyi nti otula ku TV n'olaba KPG nga obulango buyita. Naye n'otamanya kyeki. Abasinga mubeera confused. Kati omukyala ono gwendeze agenda kuba kunyonyola. Nsanyisa okusanga omukyala Desire Nzimenta. Nanga kusanga nnyo. Nsabula musekola yo akizimbira. Abalabi bakesimbira tubaniza nnyo ku program mweba nnyo okutulaba ate n'otuwagira ffe ngaaba KPG. Okay, nsaba onyonyole KPG kyeki era KPG ekola ki? KPG company nene, company ya property management, okulabirira n'okunoonyeza abapangisa okuadvisinga kiki ky'osobola okukola kwenga ayagala okugula oba okutunda ekizimbe oba ettaka. Ate gwe anoonya abapangisa tusobola nawo okuyamba. Tekimataringa oba oli mutini oba oli munene oba olina plaza oba olina nyumba kyonna tukikuyamba. KPG esangibwa wa? KPG tusangibwa wano ku Ntinda Kisasi Road, waggulu ng'oyambuka ku Kalina 2 Primary School. Oba oyambuka wo katini ojja kulaba ekipande kyaffe otutuukirire. Kyanjawulo ki nga mwe aba KPG kye mulina okusinziira companies endala eziri mu real estate? Ffe ng'aba KPG tukumatiza nti tumazeemu muno mu business emyaka almost 10. Nekibanga kitegeeza ki? Kitegeeza nti business tugitegeera. Bwe kiba kyaba looya ng'olina ekizibu ku kizimbe oba kubajja ku ttaka nga baagala ddetwala oba kiki, nga ffe abakukuzeeko tukuyamba mu bya law oba aba engineer abaku advising kiki ky'oteeka mu nnyumba. Byonna tuli registered mu Association of Real Estates, tuli company, tuli credited Ministry of Lands etumanyi ne government ya Uganda etumanyi. So ffe nga ttiimu wano tutegeera kye tukola ate tusobola okuyamba mu mitendera gyonna gy'obujjemu ne tukuyamba ky'oyagala tukuyambemu. Anti kati buli wetuwulira nti mwe maama mumaze mu kintu kino emyaka 10, omuntu alaba afuna okutya n'agamba bano abantu n'abatambaala ntya n'abatuukirira ntya? Ffe offices zaffe zibeera nzikule buli ssaawa ate tukuyamba ne twogera naawe ne tutegeera ki ky'oyagala. Oyagala bapangisa ne tugenda ne tubakunoonyeza, si gwe mbu kutambula nti tutambula ne babroka. No, ffe tukuyamba ne tukutegeeza kyonna ky'oba oyagala tukuweereza mu bulambulukufu mu real estate ki ky'osobola okuba ng'oyagala mu environment gy'ogiddemu. So tetuli ba waggulu nnyo, ojja ne twogera naffe. Katwogereko mu by'ensimbi, ensimbi temuli waggulu nnyo. Kati kangeze nze ndi eri saidi z'essembabule, naye nina ekizimbe kyange njagala mube nga mumwe mukimanejinga era nga mwe mukirabirira. Temugenda kungamba nti munaeyo gy'oli wala charges ziri waggulu? Ffenga bamaze muno mu business obudde bwe tumazeemu, ojja naffe ne twogera naawe. Ki dependinga ku ki ky'oyagala gwe ng'omuntu gwe nga nannyini kizimbe. First of all tulaba wawe kiri, si mbu ssente zigenda kubeera za waggulu, naye wawe kiri ne service gy'oweetaaga netuwaya naawe. Kangambe ndi Mbale, ndi Kigali, Rwanda, ndi ludda wa, ebyo ebitundu ebyewala nyambibwa ntya? Kati omanyi tulina bannaffe ababeera mu nsi z'ebweru nga baagala okugula oba okuzimba bizimbe byabwe ate nga bamanyi nti maybe ba relatives oba babawa ssente obudde obungi ne bazirya. Kati ffe ngaffe engeri gye tuli kampani otutuukirira ne tukuyamba ne oba toliiwo, tubeera ne system oba tusobola okuteerako application oba nga bw'osobola okulaba ennyumba yo ani agiyingidde, ani asasudde, ani abangibwa. So byonna bibeera nga bwe tuli mu era eya digital. Okay, nkitegeera. Yes. Tuli ku mulembe gwa digital. Kyengezaako okutegeeza muli wakati mu kibuga? Wakati nze ndi wala neetaaga okuyambibwa nga mpita mu ba KPG okubanga mumanejinga ekizimbe kyange, okubanga mumanejinga ettaka lyange, bangenda kuyambibwa ntya? Nina kujja wano straight, nina kukola ntya? Essimu tubeera nazo, essimu zaffe osobola okutukubira ku 0781 026 216. Bw'oba otwagala essaawa yonna osobola okutukubira
ne tukugamba oba tusobola okusanga woli oba jo tusange wetuli naye techi matter nga wonna wobeera fetujja kusanga atujja kuyambibwa esimu eyo giddemu omulabi yeetaaga okubanga agikwata enamba eri 0781 026 216 oba esimu endala gyosobola otusangako 0757 226 666 mbulira omulabi wakezimbira era omuwabule nangeri ki gyoyina mugamba oba aye kale akalowoozo kwoyo ateekateeka okuzimba oba alina ebizimbe bye naye ng'abuliddwako ngeri ki gy'ayinza kuba ng'abikwasaganyamu ayinza kukola atya gwe omulabe ali ebweru oba oyagala management kirimu ebintu bingi tusobola okuyamba okufuna abapangisa oba abaganya okusasula ne tukuyamba ne tufuna essente ezo oba oyagala onoonya ttaka oyagala kugula oyagala kuzimba tujja kuyamba tugende tukunoonyeze mortgage tupartneringa ne banks nyingi tukuyamba okufuna mortgage oba looni n'ozimba ekizimbe ekyo ate ne tukulaga bw'osobola okukola ki okuzzaayo essente ezo oba essente ezo okuzizzaayo ne zidda mu bizinesi yo so ebyo byonna tubikuyamba ojja wano ku KPG oba n'okuba essimu ezo ze tukugambye n'oyambibwa bwe mba sisasudde nga kampani eno oŋŋaanya okusasula mukolaki nyinza kunkola ki nga nze nanyini kizimbe nga bwe tukugambye tulina ba looya bigenda mu tteeka tuli kampani tuli accredited tetuli ba broker bano b'osanga ku kkubo so tuli kampani tuli accredited kati tusobola okuyita mitendere egy'enjawulo tulabe nga bwe tusobola okukkaanya engeri gy'obusobola okutusasula oba ne tukolagana ne tweyongerayo okukola enkolagana yaffe mubalira ku percentage oba mu buli mwezi wenyini obasasula nga mwaba KPG fe bw'ojja ng'oli client waffe twogera naawe ne tutuuka ku enzikirizanya bw'osobola ne tulaba ogenda tusasula otya oba mwezi oba mwaka engeri gy'ennyumba yo oba ekizimbe kyo oba ettaka lyo bweri okuzizira bwelyenkana tweyanza nnyo Desire ne emirimu egyo emirungi gy'okola ndowooza mutegedde ekitunzi kyeki waba akwogereza sisuubira nti asobola okulekawo n'olw'ensonga eyo katugendeko mu kizimbe kyaffe ekyaweke kino ekizimbe ky'abapangisa era nga kirina emyaliriro ebiri nga kitudde ku bugazi bwa desimo abiri nga kyazimbibwa n'enzigi n'amadirisa nga bya aluminiyamu ekizimbe kino kirina kompaawundi entonotono era ng'erabika bulungi nga yonna yasibwa peva munda mu nnyumba eno eyina interior ennungi era nga yonna yasibwa tiles eziri ku mulembe era nga zirabika bulungi nga kw'otadde amataala agaakolebwa obulungi era nga ga bbeeyi ne sitting room eyoteddwa nga waliwo ne wooteeka emmeeza ya dining abantu we batuula okulya emmere effumbiro lyakolebwa munda nga muno mulimu kabada w'oteeka ebyokukozesa ng'ofumba ebisenge ebisulwamu bijjudde wardrobe mw'oyinza okuteeka engoye awamu n'engatto ez'okwambala nga mu mbeera eno mulimu n'endabirwamu mw'oyinza okwerabira nga bw'oyambala awamu n'okwekolako kabuyonjo z'omu nnyumba eno zirabika bulungi nnyo ddala era nga za bbeeyi awamu ne shawaazi z'okozesa okunaaba nga kw'otadde ne bathtub mw'onaabira ng'owummuza ebirowoozo
tutandikeyo omukizimbe kyaffe ekya wiiki eno. Katugende kate mu kanyomero ak'ebyokuzimba. Manya obunene bwa ppoloti yo, kino kikusobozesa okumanya ekika ky'ennyumba gy'olina okuzimbako. Kakasa nti pulaani ne dizayini y'ennyumba yo nnyangu osobole okukozesa ppoloti yo obulungi. Mukulikeyo mu kanyomero kaffe aka wiiki eno. Ensi bw'egenda ekula na buli kimu kigenda kikyuka. Omulembe guno gwe tulimu munnaye kubanga ebintu byaffe bikwasaganyizibwa bulungi era mu mateeka. Abakepiji ndoza kye bakola. Ng'oteekateeka okuzimba ekizimbe kyo ogula ettaka likwasa abantu bano basobole oddirabirira. Tunaabasinkana ate olundi. Nsigadde nze Maggi Ann mu programu akezimbira gyekwata omanye eby'okuzimba eby'enjawulo bye tuleeta ebiri ku mulembe. Mubeere bulungi. Bye bye.